newe natonnya okujuza n'ebinnya tujja kutambula kola tulabage newe gunayakawo wa buli kika enjuba keffe tumaliridde tufunvubidde mukigedde kawubeere kirobanga bukedde tetujja kusuula nnangaffe tusimbudde nana wabonye kuleiva mfumbiro ffe tuze kutesaka kuzimba bida ffe tweweka twogera amazima obutali bukusa bwalina amatuteka n'obwentebe yangu tulanoterera obulira ebinakuzimba yefe abakatwe matazi abasuza emitwe yefe abakatwe matazi abasuza emitwe munagamba twakulira watabuza eradde bataata eradde bamaama abeeka fene kyebinya mu nguudo si nsonga wabula ebyobufuzi covid n'ebola bye bibadde emboozi beeyi y'ebintu n'erinnya ate n'emisala ne bagisala ekonomi y'eggwanga n'erinnya kibadde kijjogi nammwe munaabanga bantu bange otyo nange nnaabanga katonda wammwe twatondebwa katonda ye yali katonda nnaku zaali 6 olw'omusanvu n'awummula n'atukwasa n'ensi eno n'atulagira ogifuga olwamala okukwasibwa ensi ne tukyekola ne tukyuka namyoyo ebipemepeme ne tumuvaako ne tusuula eri tetukyeguya abaana beekola ebintu baswaza naddala abavubuka abasumuse basuka bamwankula ebisiike si babbi balwadde bakumpanya abalimba baagala ebyamangu bajjamu embuto okusinga wakula enjuki ebya katonda babivaako dda ekigambo kya katonda kizza gy'oli eba bamishoni mukiretwegalire muyingize muziko n'enkoko zingire bawulira enjiri tebamala nze bantama ekigambo kya katonda kizze gy'oli jangu bwenenya owona okufa kubanga yesu lyekkuba amazima n'obulamu ekkoowoola bambi todduka omwetaaga jangu mubulire likunyiga emigugu gye gikumenya gitikkule buli amukkiriza anaawona okusikirira eri mu geyeena ewala eddira erizikiriza buli mukyamu tokkiriza mukwano wandifiirwa bisembe tulikola ebitamidde ebitazimba oli ku njiri owoza njiri onyumya njiri tunaalya ku njiri tulina ebitunyiganga abantu ffe boola batuliyala tuli ku muligo gwanusowoza geyeena twala mumuli abange temucwana asaba mumpulirize mulabe nowanumembaange emukyana geno bigambe babalife tuba badman mazima wanfuka tuve kugwe kataala wajiba ssebo oli kataala nti oli kawoto wabula munjereze baana mmwe naye ate mwanditegedde nti ebizibu ebibalumba katonda yabisobola mu Yeremiya alambulula ayogera nti nawe munaabanga bantu bange nange nnaabanga katonda wammwe mulidde oyikiridde musajja gwoyikiridde mazima oyikiridde semmanyemanyenesene ebitateedwa kumulimu nagobeddwa omusajja yangoba akyazadde osabye bambi naye sirabye kyukakyuka koze kampita kayinza musabo osanga yewaledde mama genda musabo naffe katudde kusada twenywere kakkana mwana gwe bambi tova mu kkubo abaganda baagere baku mu ggendo yekaasa nywera kyuka odde wa mukama eyakutonda anti yagaba byonna nze naawe n'olina bali naabo fenna tuli babe bani mmwe wamma tayinza kukuleka ng'okaaba ng'osinda ng'oboyana ajja kukuwa ezzadde anako ezzadde iye siwedde omulimu nasimbi byonna mbyetaaga emmemme entebenkere nga sirina abaali ye nannyini byonna kasita okkiriza ajja bikuwa oyo berera ebiripozi bya ku tiktok ekibito full of nonsense wamma tokkiriza togende batolimbibwa beera muno obwongo odde ku byawongo wamma bba ku byawongo naawe ofuuse kataala kambeere kataala sabenze katonda kuba yalayira aliba wange ndibawuwe tayinza kundeka nkulayirira abantu bange abatuumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bava amakubo gaabwe amabi kale naawuliranga nayima mu ggulu neesonyiwa okwonoona kwabwe nemponya ensi yaabwe kyekyo ddala kwekuka amatu amaaso galabe ebiri ewala ddala obwongo obukole katonda osabe ekiro n'emisana akuwonyeza endwadde kyova oba omulamu kuwadde omukisa akasente okafunye nabaabonyirira omukyalo omufunye katonda woggwe tali kuyiwa tali kuta tali kwegaana aliba naawe musembeze gwe owona okukaaba tali tuyiwa tali tuta tali twegaana kyekyo mazima omusajja mutuufu ddala kankyuke nzire wa mukama eyanze
Katonda ye Katonda wange nze ndi mwana we bino nze byenkola temulinsa bino nze byenkola temulinsa temuli Mukama ddala kituufu amagezi tetulina ag'okulya emmere ago gotugalira ng'ate gwe wagatuwa n'agabaza emmere wagesigaliza katukole kwaso somosa obulamu bw'ensi eno bwe tuli mu lugendo gw'amanya amakubo omutali misege ayi Mukama gwali waggulu ddala katutambulire ku mateeka ago tusinze Katonda omu kitaffe tujumbire okumusinza ffe tetuttanga abantu bannaffe tetuyendanga tetutwalanga ebitali byaffe olwo tunaasanyusa Katonda waffe anti ewaffe naffe ffe babe bayibuli eyogedde bwetyo okuwumula situka tutambuddeko abo bannaffe tuli mu lugendo mufuba okwekwasa oyo Katonda waffe yeyekka ajja okutulungamya mu lugendo lwaffe oluvannyuma tube ffenna mu kwesiima mu kwewaana ennyimba tuyimbe ng'olugendo lwaffe tuluwangudde tetulindabide ffe tusiibudde